Otukoze bulungi nnyo mukwano gwange bwakkiriza okulaba nti otambula wamu ne Kals TV. Amakyaga olunaku olwokutaano tugakozesa bulungi ne tulwana nnyo okulaba nga tukutuusaako ensonga ze weetaaga okwongera okuba ng'otangalira ddala. Naffe leka tukikole mu ngeri ennene efaananako mukwano gwange bwetyo tusobole okuba nga tukutwala obudde buno munda mu ggwanga erya Ukraine. Abannatu gye bagezaako okutondawo embeera okutaasa omusajja amanyiddwa nga Zelensky ate nga gye tulabira n'abasajja ab'eggwanga lya Russia abongedde okugezaako okulaba engeri gye balina okuba nga basesebbula amagye gonna amagwira bagatuusa okwejjusa ekyagatwala mu nsi etali yaabwe eya Ukraine. Kakati nno kankugambe babadde basajja baggwanga lya Russia abajjeeyo ebikola ne batuuka okubanga beeyambisa obumanyirivu mu kuyigga basajja ba mercenaries era tugenze okubanga tumaliriza ekibondo ky'aba mercenaries abaazungidde mu ggwanga lya Ukraine okulwanyisa Russia. Njagala nkutegeeze nkiwererako ddala ekittiddwa. Ngambye akabondo k'abasajja ba mercenaries abaleeteddwa bakatidde ku beesi yaabwe kuba badde nga bagezaako okutondawo embeera eyokulaba engeri gye balina okubanga bwe batyo mukwano gwange balwanyisa amagye ag'eggwanga erya Russian Federation. Gye muli bulungi bakyali bange mwebalire ddala okubaayo ate n'okukkiriza mbeere nga mbatuusaako vibe awo tewali kubuusabuusa tubeere twolekedde. Lwakusatu wiiki ejja ffenna ku Sports Arena wali e Kampala mukadde mu kibbeetu kya Yidi olutambiro omwaka lutuumiddwa The Red Sea. Ssaawa 8 za misana tujja kubanga tutandise okukifa bakula nannyini waka ajja kubanga ali Mike nga atandise okubanga kanyuga waka osobole okubanga otegeera ensi eno n'ebirala bingi ebigirimu ebyama bingi tugenda bikuleetera tekinologi mu masimu gammoyo tugenda mubaleetera musobole okubanga mutegeera weekuumi otya n'ebirala bingi beera ng'obisuubira. Kale abanneegasseeko mwenna mbakoonedde mu nnyo nti mwebalire ddala ttiimu zonna bano abali ettake bagali wango Muhammad mbasiimye nnyo. Munnange bwe tumala okugendako munda mu ggwanga erya Ukraine eno gye tusangidde enteekateeka nnamutaayika ezaakoleddwa abasajja b'eggwanga erya Russia ne bakola ebikwekweto mwe bayitidde okutuuka okubanga batimpula ba mercenaries abawuliddeko ddala. Obulumbaganyi buno njagala nkutegeeze nti omusajja ow'eggwanga lya Russia abukoze abugenderedde bulungi nnyo kubanga mu kubukola asobodde okusesebbula enfo omubadde mu budamiziddwa ba mercenaries bano nga bali mu kubanga beewa tasks ze bagenda okubanga lwakiri bagoberera bagenda okubanga bakolerako mu mirimu gy'okulwanyisa abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation. Wakati mu kubanga bubwatula ekifo kino ekibadde mu mercenaries bakubidde ammunition depot eyo gitwale nga etterekero ery'ebyokulwanyisa mu kitundu kye bayita ekyekalikivu ekiri mu mambuka g'obuvanjuba obwa Ukraine gye tulabidde ensagene etuuse ku basajja bakulu ba mercenaries ne batuuka nabo okukkiriza nti ekyamazima kino kika. Abasajja bakkiriza bawanise bagambye nti ono omusiru akuba tetugaana naffe tukuba naye omusiru akuba. Abasajja bakkiriza nti omusajja omu Russia empisa gy'abayisizzaamu efaanana okubanga tebadde mu kisa kyonna ebadde efaanana ttima gyereere. Kati nno njagala nkutegeeze Minister of Defense y'eggwanga erya Russia bwetyo n'etubuulidde nga bwekoze high precision strikes nga ekubira ddala ammunition depot wamu ne temporary base for foreign mercenaries mu bitundu bino ebyekalikivu. Lwaki eno baleese entwala y'ebyokulwanyisa ssaako ne ba mercenaries ne ba stationinga mu kitundu kino njagala oleme kubeera mwerabize nnyo nti sabbiiti tuyingidde bbiri nnamba emabega ng'amawulire gafulumye ng'abasajja b'eggwanga erya Russia batandise kati okwagala okwolekwa obwetaavu obw'okutwala ekitundu ky'ekalikivu. Kino nno jjukira tekiri wala ne booda gye bagabana wakati wa Ukraine n'eggwanga erya Russia kati bagamba nti omusajja omu Russia gye buvuddeko yakuŋŋaanya amagye mayitirivu nnyo n'aleeta ebyokulwanyisa biyitirivu nnyo ng'ekiruubirwa kwe kwagala okuba ng'atondawo embeera ey'okuzoganya kalikivu basobole okubanga naye bamweddiza. Kati Ukraine wano batulaga nti wakati naye mugezaako okubanga yeebuuza ki kye bagenda okubanga bagoberezaako bw'abanga ddala omusajja omu Russia amaliridde okubanga ababbaho kalikivu kwe kusindika bano ba mercenaries bajje balwana olutalo olubayambeko ku majja ga Ukraine mangi agali exhausted abaana bakowu beetaaga kuwummula naye obuzibu bwe buli bwe tubata bagende bawummule tewali agenda kujjuza bifo bino bye babaddemu kati nnembeera bwetuwera
bila biseko ndigana majiga ba masinalizi gebali toku kumakali kivu nebyo kulwanyisa atomu sajia gata ndikideko kubanga wati ya utula vya nyo bofi targets were located near the town of Merefa abutuba tege de Ekibinja echaba masinalizi wabade wamune ntuala ebyo kulwanyisa webade kukulidua tumazo kubite gira mchitunde cha Merefa nerutuko kubanga tuba kubie Merefa yesu de kilometa za makumi ya biri ze mauzi kumina biri ngoli masirenge tagobu gwanjiwa owe chitundu eche kalikevo operational tactical aviation unmanned aerial vehicles missile forces and artillery were involved in the attack yuzo gama tukumpia hivi njabio nabi wedeyo abo mubanga msinzireyo mkubabo kutaka mnjugunye vikompla poliza abo kumazi mkanyugebi no ABCD buwegu tionogo ya mulimo katibatu gamba underground coordinator Sagei Lebedevo na gamba ntino chino bachi koze nebaka kasa nti one of the targets was the Merefa mechanical plant yo Merefa mechanical plant gobaddo jirabanga ya bulijjo na ye abategedde nti amajage gwanga lya Ukraine jegabadde ga producing era no kusitowalinga drone ababadde bazikolira mbitundu ebyo sako nokubanga je bazikukulira obo kuzikumira yo atoluva nyuma ne batuuka okubanga balumbye target endala yonge badde tanka school ne badde mu tanka wamune ba instructor zi abo munanga abamu wanga gaba zungu bebatu kukusendi kila Zelensky nebamu gamba bibyo tukuwade webe liremo akatu wabado traine jete gali yomoka nebade yetise Ukrainian troops and equipment which was unloading not far from the school at the time of the strike was also hit eyo gali yomoka bade kubyeko bugulebe byo kulwanyi sange kubyeko abaja sibe gwanga ilia Ukraine nebatu buli denga na yema zuku bangi ekole duake mikolo irate zie mkubanga edda ngulo however batu gamba mkade kano ntitueta go kongiro kubanga tunyeza jiriwa no kongiro kubanga tusimba nate amakanda matu aligano okaka santi omusajyo we gwangali ya Ukraine tetunda mumu wa mkisa gona gwa kusembeli la bitundu bino kabiriba masina lizibasomba enchane gulo tuina na go kongiro kubanga tubalaga omutima ogwanna madala ali na mwuri uga tuigavudene batu kakasabulu unji ntuwaluwe mizimbo ekalike jukubidwa nedwoni zaba sajja wano abogiru wako elokusia kwa reporter batu gamba the attacks result in at least 4 deaths drones na uzi kubie thermal power plant elimo chitunu chivaita silobozanskoye ojisanga kilomita za 5-5 okuva mchitunu chichimo chino eche kari kivu nijetula bidwa msajja we gwanga ili rasha jako ledevi kwe kwe tokuwa nafabe gwangi ya Ukraine ni batu uko kukiriza anti enseno nga sinya ngunyo kali na majage gwanga irerasha gache yongendo kole bikwe kweto ebyo mutawana atere ebyo muzinzi nga nebanafa ba Ukraine bo bache yongero gezako kubanga basaba muwanga agaba zungu gabayirewo omubiri gabayambe buyami nti banange tukiriza mu tuyambe tuli sasulanga tumazo kubanga twamba dengule na yefo now tweta go buyambi bwa mwe ochali kulutimbe olwa Kals TV.